Endobeso. Ku 96.3 Tifama ekimtebule ky'omuziki. Endobeso. Kati labe munnaffe ono yagamba atya. Alo, Alo nyabo. Wangi ssebo. Nze bampita Mukunja mu program Sisimuka mu Ndobeso. Ye Mukunja. Wano ku Beat FM. Ye ssebo. Kaali Mukunja. Aha. Nabadde nina ensonga yange kyova nakubidde. Aha. Nga njagala onnyambe. Nina omusajja. Aha. Naye omusajja naye navaayo. Nga kiki? Omusajja tandabirira, omusajja talina future, omusajja nga tanzimba. Aha. Nensalawo nkole ki? Tambule mmuviire. Nga takuzimba atya? Nga tasobola adde okulabirira ewaka ng'oluusi tusula n'enjala nga tosobola kufuna adde ez'okulya. Nensalawo muviire ngende ntandika ebyange. Aha. Naye buli gye ndaga banaye situulayo. Kave bufumbo sibutuula neweba bizinesi gye nkola. Bangubaganya bugubaganya. Nakireka omusajja oyo yansiraanya. Tebwa mbadde nkubiddeko nnyambe tulabe oba kituufu yeye yankola bino. Ndaba embeera nga nga vawe nava ewuwe. Olaba. Kati wali ogeddeko naye ku ebyo? Iye twali mugambako n'abyegaana. Ng'agamba atya? Naye agamba talina kyabimanyiiko. Era ye talina kyakola ki kyova olaba njagala kumanya mazima. Nti kumanya mazima nti ki? Nti oba yakikola. Kati gwe naayogerako naye? Gwe sooka oyogere naye. Kale beerako ku ssimu tovaako. Gwe amannya go gwani? Nze Biira. Biira, Biira liggwayo litya? Birabwa. Birabwa, kale. Beerako ku ssimu tovaako. Hello. Hello. Sebo. Wangi? Oliwa? Ono ani ambuuza? Ambadde nkubidde Birabwa ayagala kwogerako naawe. Ani? Birabwa. Ayogera nange ki? Yamanyi kyagenda okugamba. Tombuulira ssebo. Talina kya sirina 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 tolina kyo Akazi. kimukwatako. Namujja wala nga n'embwa temulya waje yali oyo kaki ke yali alina nga n'embyomukwano ye talina kyamanyi nze namutendeka alyoka ajje nga mmanyiira waje namujja oyo alyoka ajje amanyiire nze nze tebammanyiira njagala akitegeere okuva n'olwaleero. Ng'omukwano mutendeka ki? Oli kisenga oli kojja ng'omutendeka ki? Ajja kubonaabona paka sente zange namuteekamu nnyingi yali talina bwali nga n'embwa temulya. Kutegeera nze nenkwata sente zange nemuteekamu alyoka ajje ng'apaalapaala n'abasajja ng'apaalira kwani sente meka ze namuteekamu azikwata azinsasule saagala kummanyiira. Bannange gwe wamuteekamu sente ng'ogenda zimubanja eno wagiyo giyita bizinensi. Ssebo ssebo oba si bizinensi oba si oba bizinensi ajja kusiraana ate bw'anaayagala okummanyiira nja kwongeramu alyoke akitegeere. Wakeekalakaasa wakeekalakaasa. Mbu nga n'embwa temulya. Kati ye yali ki oba ye yali agwa mu tuluba ki? Bw'ebanga embwa yali temulya. Ye yali madongo. Nakacwa mu ndaba eyiyo yamukwatamu. Ishia, bannange ne bw'oba towunyiriza laba. Mwebale. Eh? Mwebale. Yamukwatamu Obulungi ennyo. Naye kakati gwonkyawa gwe wankwana. Maama byalubeerera ebintu biyingire Omwana mungu gamba atabukulu ejjimbi. Naye kyenzudde omusajja busungu bw'alina alabika mukyala we yamuwasa bambi musiiwuufu ate we yanyirira nabalala ne bamutwala. Busungu bwe bumuluma. Director Simuka Mambule Road of Gayaza Road. Owaye omusajja kikyafa n'ensi. Buli gw'anaafuna ng'amuloga ave ku mukazi. Naye nkubuulira abasajja abamu mwebereremu omuntu obadde obeera naye ng'omwagala ate ku ssaawa esembayo omuyita kasasiro. Munna. Naawe wennyini naye yennyini naye kasasiro. Naffe mutuyita kasasiro. Ah, nammwe muli buyiringu. Ono mpiima Livingstone Nagojesa e Kasakala Matengo. Era nange abasajja mwakakiri okuloga. Tugamba nti abakazi baloga n'abasajja tuloga. Kati mwe musinga. Nsi abasinga ddala amazima. Yasanye omwana w'abandi n'amuleka ku luggi. Omwana gy'afudde tabeera naye abasajja tukerawo eddogo mukunja. Bannange. Mwebale. Gwe Mustafa ndi Bwamunaanika. Ekyamazima akakyala ako kawuboyi yakakwatamu. Naye n'obukyala buyitirizza mwana okutuliirako ebijanjaalo. Endako mwe nga mutunywerako amazzi ag'ekikumi. Mwami Mukunja olwa kutuweereza. Kale. Endowooza ngibulidde bulungi. Naye omusajja yandibadde asiba bbiriza kuba omukyala oyo ayinza okuba agenda alina abaana be. Naye ng'abakyala mwami Mukunja batuyisa bubi nnyo. Batuyisa bubi. Aha, abasajja baloga n'abakazi baloga. Naye Nakacwa, omusajja najja n'akugamba naye nkubulire neraliikiridde maama w'abaana nkwagala ng'amata g'embuzi. Weebale. Naye neraliikiridde abasajja baali kuntwala mbadde njagala nkukwatemu nga tokyasobola kulaba mulala era nga bunewooba omulabye omulaba ng'ezzike. Nga kyokoze kya busiru. Mbadde nsaba nkukwatemu. Kyokoze kya busiru kubanga anakumba tabiibya. Genda Oba anabiibya onkwatemu. takume. Waalibadde ogenda n'okola ebintu byonze nga sibitegedde naye ka byombitegedde oyagala kunkwatamu. Tokwatamu. Tokwatiramu ddala. Ha, ngudde kamotoka akali mu kwesukunda simanyi oba senga oba zinkyamu zifunye mu ssooko oba mulimu ejjaddu. Hey, hey, mwe mukola ki mu motoka? Laba omusajja wuli afubutuse gwekomawo. Aha, kati gwe nnyabo engeri okajja ogenda okumpona ng'oluvudde ku ntobo. Ono omuvubuka musinkanye muti. Mbadde ndiko ono omuvubuka n'ankubira essimu. N'akugamba ki? N'aŋŋamba apaakinze wali nga ku geeti ewaffe. Ko gwe? Ne nzija. Kati bw'ozze n'okola ki? N'avuga emmotoka n'asimbula. N'avuga emmotoka nga tomanyi gy'akutwala. Ne mugamba kati ontwalawo. Ko ye? Nti tugendako ku kafo akali ki akali safe kunyumyamu bunyumya naawe. Ii, ekitegeeza mbadde mwebase naye direct. Mbadde seebase naye direct. Layira. Aga Katonda mu ggulu. Takikoze kati mbadde mukola ki? Just kankiyite nga bw'okola romancing. Kati njagala ombuulire ono omuvubuka yakusangawo okujja okwegomba. Nga tugenda kuziika eyo nanneesibako. Mubadde mulabagana oba nedda? Tulabagana. Ne mukola ki? Just ne tunyumya bwe tune nga seebakangako naye. Kakati njagala ombuulire amazima. Omusajja we nzijidde afubutuse emisinde abadde akola ki? Abadde annebaseeko bw'ati. Atya? Bw'ati. Gwe ng'okola ki? Nga nzigyemu empale. Kati kirabika oyagala kunzanyisa bizanyisa onfudde kaana akato kati ngenda kutwala ku poliisi direct. Yambala engoye zo tugende kasaawa zino yambala engoye zo tugende. Nange nkitya. Kati ki ky'otya? Oba mugenda tuteeka ku leediyo. Yee nga lwaki sikutwalayo obudde buno obugenze oganye n'okuva gy'oli. Kati fuluma emmotoka tugende nkutwale ku poliisi. Tajja gwe nsaasira. Ngambye fuluma tugende. Taata tugende ffenna wali. Otandise ogenda ku nsonga. Nze nkulabemu mundeke. Aya basi.